Okaawo n'agenda n'agamba omukulu, tova ku nnyonyi, ne nange waaki tonnyamba? Nange nenninya ku ki? Ku nnyonyi. Ku nnyonyi. Ate awo omukulu yalina miggo lwolwo bamukuba kakaani. Agenda kugamba ku gundi ya canister. Kuba agenda omulabako. Kaani. Amugamba, mukama wange, mpulire eno bagamba tova ku nnyonyi, naye nze ennyonyi nkoma giraba waggulu nempoza bayibayi nnyonyi. Museveni, sooka otuwa olunaku olwasooka. Naye bannange. Kapere Lufotos. Gwali naye mujiwa. Oyo. Ono mujiwa. President tawulira bulungi. People power! People power! My president ndineyo wano. Ala. Kati Kapere, tukole bwetti. Leero gwetaddemu ng'ojja okundaba mwana bisima naye nzikiriza oteekemu kino ekyabiri, just kikubeeremu. Bannange! Ah, ate ofukamira. Ofukamira ddala. Ah, Bobi Wine, Wangi. omukulu oyo omulaba muyita Kayanja. Mumanyi. Yakwata ebintu byange byonna ebya TikTok byonna, yampambikira ku bonna. Neneesaba Mukama wange. Nga nyimiridde bano bonna, era mmanyi bagenda kiteeka ku media. Ompa omukisa nange nyimye ku mwana wange. Kale nowabagamba nti Kapere, kwata engatto yange obeere nayo mbigere. Kapere nga tojja gibba. Nga bwewawa omukisa gundi ono ani ani Big Eye, nange mpanda ate episo muganda wange. Ye? Oyagala nnyonyi? Nkugoberera nnyo awo n'omuvubuka Lasita gwewawa pikipiki. Oyo yagobaageboagigoba nina okuterayo enamba ku social media netambula amuyamba Bobi eryaddala nina abaana. Nze baŋŋamba wamalayo. Ani yakulimba? Baŋŋamba Abantu balimba, abantu baagaliza. Baŋŋamba Kapere yamalayo, Kapere yakwata. Nze mbadde nkunoonya kumpa ku majja 5. Bobi, abantu Kati musajja we Edi naawe ojja. Wali eh, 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 eh. Naye omanyi ate yageredde first class, sebo. Tekisoboka. Hey. Wangi. Awo no nosooka ondabira abo amagezi mu ggwanga muno, waki omuwa nnyonyi? Muwe kye yeetaaga. Kyeyamusaba. Ŋŋamba Katonda wange, ensi eno ejjudde abantu abateesa. Tolina pasipooti, oteesa. Oteesa, oteesa oteesa. Ki? Ah! Kale n'ekitali ekyo, naye Lufootosa alina kyeyasaba, omutima gwe kye gwagala. Ai, ayagala kulinnya ku kyoba nnyonyi. Emboozi z'abagezi sizigendamu kuba nazula siina maki. Kati nawe emboozi za pasipooti ziveemu kuba tolina pasipooti. Nziveemu. Hey! Okyanoonya ndagamuntu, tolina nniini. Kyokka ndi mu kwogera Oyogera ku mboozi za pasipooti efunibwa passport. ng'olina nniini. Kanziveemu, kituufu. So let Ate people n'abalinga nze Aha. bazikole ki? Let people be. Be. Ate njagala okukakasa nti Kapere yakusoose okulinnya ennyonyi ate first class. Nkakasa lwonaagira ennyonyi jalinnya Fly Dubai eri gye tubeera ne bakadaama. Ate kyeyasaba nga wamulabye bayizi yabadde akuba. Eh. So tumala awo, ah, naye nga tukwaligaliza birungi byerere. Yebale Eh, munnaye. Mwebale nnyo, mwebalire Mwami ddala. Kyagulanyi, yebalire ddala. Kale sooka ompe ku byabadde, tubalekere ebyabadde mu lumbe.